Sani demokama, yimira kubigere yobuli chinomu. Mugame tumukamo sani de. Yogero. Sani do sani. Mugame teria kwenkana. Oli wachisa jendi mukama. Nechiro chale roho. Onyambira dala sebo. Chusobula mubwa. Olete nchuka. Morinyari ya Yesu. Kubengarezibu watu kangazimuwe chitibwa. Yongero kubengarezirekana waguru. Kubira darengalo ngatezi sirika. Kuba. Na wali kuredi kubengaro. Na watu laba kutivi kubengaro. Kubira darengalo teke kona karuru waka wakoro. Kubira dala. Mugabe tuwebale. Ngojai mirite chukira mwina na omu kamenti. Chiro chino. Chimazoku nzija munaku. Mazoku vamobu hafu wechika. Mazoku vamobu mumu mabanja. Mazoku vamu kusekererua. Mazoku vamu kubona abona. Mazoku vamobu gumba. Olowozo vude muche chiro charero. Ejo chokere chirekane. Gama ti mfute mwabu pangisa. Mfute kechi divoru arero. Mfute kechi korigoru arero. Mfute kendu adoru arero. Oru arero nsumuru kuse. Mori nyari ya Yesu. Oru arero mazo kutebwa. Mori nyari ya Yesu. Katino setani kurabura. Totanga wange. Totanga mumirimo jange. Totanga mubana bange. Totanga mufamire yange. Mugambe totanga. Chirekane nyogama totanga. Obwavu totanga. Amabanja totanga. Ebisirani todanga. Endwade todanga. Echidimo todanga. Bela kubyo gamande todanga. Todanga wange. Todanga mubana bange. Todanga munyumba yange. Todanga. Na wali kurelio yogera. Omulabe wakati todanga. Tewesa zanga wange. Nzoru arero. Mukama sumurude. Todiranga dala. Kubira Yesu enduru. Nengaro. Bibu atuke. Kuba. Gamba kulira nyenti nze byange bimazo kuterera sikyabali bamubavu
kubanga omukisa ngufunye sikyala bibiri balibamu banaku kubanga maze okufuna eddembe mu linnya lya Yesu kubira Yesu engalo zivuge tuwulire haleluya kakatino gambo ya tudde no yeye basomu gambe nti olinacho subwa mubudde muno busembayo mugambe nti olinacho subwa mumanye kindese mubudde buno kambe yanjulire nze yazidi muwanguzi nali musiramu Yesu nandokola bampita ngansi ya leta olwalera bampita ngansi ya leta banzisamu ekitiibwa bampita mighty man of God mmaze omwezi mulamba nange nga nonya mukama nga nange ina byenjagala mpulira omuntu wange ow'omunda atandise okulaga sayini waliwo ebimaze okukolebwa munda yange wabanga amaze obikola gyendi naawe gy'oli agenda amaze obikola era obujulizi butandise mu linnya lya Yesu Kristo kubira Yesu engalo n'akalulu akawaggulu ennyo haleluya haleluya mumpulirize leero wobanga wazze na misambwa gya kika kyewammwe olwaleero togenda kuddayo nakyo ate ekyenjawulo ekiriwo omanyi setaani musiru siru nnyo abamu bojja mu kyakya akulekamu akadakiika bw'oba ova wano ku makya n'akubaka kakati olwaleero kyengenda okkola mugoba wano ne mu nyumba yo gy'osula togenda kuddamu kubeera n'amandwa togenda kuddamu kubeera na kisiraani togenda kubeera kuddamu kubo kuwulira kirwadde kikutawaanya gamba aleluya mpulire gwali eyo era ekizimuzimu ekibaye kigamba nti katumwemu akalambereza bw'anaamaliriza chaki nga tumubaka ku makya aswadde gamba nti setaani oswadde olwaleero ogendera ddala mu bunnya obutakoma olwaleero ogendera ddala wala mu linnya lya Yesu yogera gamba nti genda wala wala mu linnya lya Yesu ng'okyayimiridde kansome ennyiri zino ojja kuddayo ku makya oddemu ozeekalirize kubanga obudde bwe butya bamukumbwe ne bayibuli eba yakutamye edda toyagala kutunulayo naye njagala owulirize ngenda kulagula gy'oli n'ebigambo byonna bye baakulaguddeko okuva ku ssaawa bbiri okuva ku ssaawa kkumi n'emu paka olwo ssaawa zino bigenda kutuukirira katonda agenda kikolera ddala gy'oli naawe obeere n'obujulizi enkeera agamba amiina zabuli gamba nti Psalms essuula ey'ekinaana mu omwenda ngenda kutandika ku lunyiro kkumi n'ettaano buli kyenjogera ngogamba nti amiina ontegedde amatu naawe ali ku lediyo mpulira namwe abanda ba ku tivi muwulira kino kyenjogera wano kigenda kukola amakulu mu bulamu bwo ebyafaayo bikyuse ebyafaayo byo bikyuse ekiro kya leero enkeera ogenda kutambulira waggulu abantu bagenda kulaba bakuwa ekitiibwa bakuseemu ekitiibwa gamba amiina mpulira gwali eyo olunyiro 15 Psalms 89 verse 15 balina omukisa abantu abamanya eddoboozi ery'essanyu ngambye balina omukisa abantu abamanyi eddoboozi ery'essanyu
aba mama ya aba muteba manyiche tuliko tuchachariza na tusanyuka katonda rina vyako zaje tuli era tumanyi dadala kibyo nabye tusabyo kuva okubora twajide wano katonda mazo kubikora gamba amina mpulire gwarye yo galino mukisa abantu aba manya doboza lya sanyu ayi mukama batambulira mu musana gwa masogo basanyukira erinnya ly'okuzibya obudde era bagulumizibwa mu butuukirivu obwo buliro la 17 kubanga gw'oli kitiibwa ky'amaanyi gaabwe gamba nti mukama oli kitiibwa ky'amaanyi gange njagala okyayogereko gamba nti mukama oli kitiibwa ky'amaanyi gange Dawudi yayogera olunaku lumu n'agamba nti abantu abalala baneesiganga amagaali abalala baneesiganga embalaasi naye nze neesiganga mukama oyo eyakola eggulu n'ensi simanyi kye weesize ogenda kuyita ku bantu bagamba kubuuze oyo yeesize ki ojja bagamba munze mulimu ow'amaanyi asinga lubaada ali mu nsi munze mulimu empologoma ya Yuda asinga bakabaka b'ensi oyo ye kabaka bakabaka ye mulangira w'emirembe oyo lyessuubi lya ddamu gamba amiina mpulire haleluya kubanga gw'oli kitiibwa ky'amaanyi gange ekyo kiddemu okyogere ndoboozi eddene mpulire n'olw'ekisa kyo ejjembe lyaffe linaagulumizibwanga olw'ekisa kya mukama ejjembe ly'abakazi n'abasajja ligenda kugulumizibwa katonda agenda kikoza na bidi katonda agenda kikola n'obuvunaanyizibwa katonda agenda kikukulira abantu bakutunuulire nga bagamba nti yakola atya muzungu yatta muzungu yabba bubbi oba kiki ekyabaawo obagambanga sabba muntu yenna wabula waliwo katonda ow'amaanyi oyo eyannyamba nange y'ensonga lwaki ndi bwe nti gamba aleluya mpulire mu Uganda abantu bamanyi mbu ayiseemu ababbye oba abasse muzungu babere n'endowooza bwetyo gw'ogenda kubaddamu nti sirina muntu gwe natta naye nange nalabiraawo nga katonda nazizaako enziro nalabiraawo nange katonda nyambye nalabiraawo nga nange nvudde mu banaku nalabiraawo nga nvudde mu kusabiriza nalabiraawo nga mukama atudde ekiswalo abange nalabiraawo ng'obugumba bugenze kiki ky'ogenda okulabiraawo ogenda kulabiraawo nga bakukobya embaga ng'essanyu liri mu famire gamba aleluya mpulire kiki ky'ogenda okulabiraawo ogenda kulabiraawo ng'ozimbya ennyumba gy'otazimbangako ogenda kulabiraawo ng'obulamu buteredde ogenda kulabiraawo ng'owonya siriimu ogenda kulabiraawo nga ne kansa agenze nga ne kansa agenze gamba nti aleluya oba waliwo awulira kye ŋŋamba simanyi wano waliwo abakazi n'abasajja abawulira bye njogera ogenda kulaba n'amaaso go katonda by'akola mwabali ku tivi n'amabali ku rediyo ogenda kulaba n'amaaso go ku bintu katonda ku bintu katonda by'akoze gamba amiina mpulire gwalyeyo wulira olw'ekisa kyo ejjembe lyaffe linaagulumizibwanga wulira verse 18 18 kubanga mukama ye nannyini ngabo yaffe wabere waleekana agamba nti mukama ye nannyini ngabo yaffe era omutukuvu wa Isirayiri ye nannyini kabaka waffe
Uri kumi na mwenda mubiro biri wagambira abatukuvu bamukoresebwa noyo garanti ntaddo buyambi ku muntu owamanyi yani abange yani waga mubiro biri wayogera no gama ntaddo buyambi ku muntu owamanyi teka weri nyalyo gama ntiko muntu owamanyi gwe bayita Yazidi gamba amina mpulire setani akimanyi nti oli wamanyi nayo olwalero kamaze okumujjutuka ebyo byabadde akunjisaamu amaaso bimaze okugwawo mu linnya lya Mukama waffe Yesu gamba aleluya mpulire gwali eyo ha taddo obuyambi ku muntu ow'amaanyi ngulumizizza omuntu eyalondebwa mu bantu buli kino mukirabooti Mukama ngulumizza Mukama situdenze kineno tokisagira kama ti Mukama ngulumiziza munsi muno waliwo abataagala osogulumire waliwo abaagala osiraane ne setaani alina attitude ndala gyoli ayagala obeere wansi buli kaseera naye setaani yagenda okubeera wansi ebyo yagenda okubeera wansi w'ebigere ebyo gw'obeere waggulu nga ne bw'asobya omukono tegusobola kutuukako gamba amiina mpulire gwali eyo omukono gwa setaani ne bw'anaagukola tegugenda kutuukako ogenda kubeera wala n'ebisiraani oba nina gwenjogera naye ogenda kubeera wala n'ebikolimo bya famire ogenda kubeera wala n'amabanja ogenda kubeera wala n'esirimu ogenda kubeera n'obugumba gamba nti ngenda kubeera wala haleluya hatutwala wala gamba nti hatutwala wala Yesu atuje wala hata atutwala wala atuje mubanako atuzana balangira atuje kulubungo kati tulwali tunyomebwa kati Mukama tusumurude wali wa mukazi n'omusajja gwenjogera naye obadde osekerwa gyobeera naye olwaleero kino kirooto Katonda ayagala akusitule akuwanike waggulu gamba amiina mpulire haleluya agulumiza omuntu eyalondebwa mu bantu ŋŋambira akuliranye nti gwe walondebwa abali kukalina mweka mwogere gamba akuliranye nti gwe walondebwa namwe abali mu kanisa eri mu eri ya VIP mwogere gamba kweyonga nti gwe walondebwa wabata kutegera gamba nti nze ndi mulonde Mukama yeyanonda n'olwekyo ndikokolingi ndiko ekintu ekirala gamba amiina mpulire ngulumiza omuntu eyalondebwa mu bantu olira olunyina 20 ndabye Yazidi omuddu wange mufuseka amafuta ganga matukufu alabyani ndabye Yazidi omuddu wange woba tolina linnya kwoye yebakomo gavumenti gwolina kyosubwa kubanga Katonda alabye Yazidi omuddu we alabyani kirekana alabyani gamba nti Mukama alabye Yazidi omuddu wange gamba amiina mpulire Katonda abeere ne mukulu n'abeereko ne gwalaba Katonda amanyi n'erinnya lyo wano waliwo Dawudi naye excuse me Dawudi yafa Yazidi yaliwo ng'ambye Dawudi yafa Margaret yaliwo ng'ambye Dawudi taliwo Peter yaliwo ng'ambye Dawudi taliwo Lydia yaliwo hani yaliwo teka werinyalyo haleluya ndabye Mukama alabye mumpuliriza basebo ne banyabo okusula kwo wano tewasuliddewo bwerere wali wakulaba habange katonda
katonda alabye nokufuba kufubye kulabye kulabye ngeri joba dobona bonamu akulabye ngeri joba dotagana olwalero amaso gamo kama galaba gwe abange galabani galaba Yazidi ndabye Yazidi omuddu wange ero yosimulisa kyekimu mufuseeka amafuta ganga amatukufu wano wali wabakana basajja katonda akufuseeka amafuta omulabe ne bwana akunyenya tagenda kuwangula omulabe ne bwana akuyuya tagenda kugwangula ogenda kuyita watayitika ogenda kuyasa ensozi ogenda kwasa enjazi ogenda kuyita mu nsozi gwe togenda kulemererwa ogenda kubotola ogenda kuyitawo gamba amina mpulire gwalyeo haleluya leka no gamendi nzendi anovakama nzendi ovakama gamandi nzendi ovakama wanji gamba amina mpulire gamandi nzasinye nyezewa omulaba agenda kuunyako ngokawa nebwana kuruma agogenda mulakira ninabe njogera nabo entane ebadde yasamye eyo simbe toke eyo bagisimbe mu ebitoke gogenda kube togenda kufa entane bagisimbe mu ebitoke gogenda kuberawo alabyani yogera erinnya lyompulire yogera erinnya lyompulire ali ku lediyo lekano gambe nti alabyenze tandese kyekimu anfuseeka amafuta ge amatukufu amafuta wegabera ku muntu galeta enkyukakyuka mwetemuna bakutegera kyeŋŋamba anointing ereeta enjawulo ku muntu ku mulimu gyobeera gyokolera bakuyisaamu amaaso because tonaba kufukibwako mafuta amafuta bayibuli egamba gakutula n'ebikoliko wanji guno gwe mwezi gwe nangirira gyokolera bagenda kuyisa bagenda kuwa ekitiibwa ekitali kya bulijjo kubanga oli anointed gamba nti amu anointed now haleluya haleluya alabyani alabye Debula alabye Isima alabye Harieti alabye Yazidi alabye Pita alabye Diana alabye mama alabyani mufuseeka amafuta ganga amatukufu engalo zange zinanywezebwanga gyali engalo za mukama zigenda kunywezebwa gyoli katonda agenda kuteekako engalo ze ayayayayayayayaya ogenda kubeera mu ngalo za mukama teri ndwadde yegenda kuyita kulumba kubanga oli mu mikono gya mukama teri lubaara agenda kujoga kubanga ojja kuba mu mikono gya mukama kubira Yesu engalo n'akalulu tuwulire wulira akaddako n'omukono gwange gunamuwanga amaanyi omukono gwa mukama gugenda kuwa amaanyi waliwo abakazi n'abasajja bali wano namwe abatulaba ku Dream TV namwe abali ku rediyo waliwo omukono gwa mukama ogugenda okuwa amaanyi eyakusera eyakuloga agenda kuswara kubanga omukono gwa mukama gwewe gugororwa teri asobola guzaayo gamba amina mpulire gwalyeyo abaganda balina olugero lugamba nti katonda gwawadde n'ennume ezaala wanji katonda nga yakuwadde oyo talina limiti akola kyonna nga bwe kisoboka obeere nti oli sitedde obeere nti olina emirembe obeere
inesanyo gamba amina mpulire gwali eyo katonda gwawadde nenumezara simanyoba wali watunula na yabantu benjogera nabo olwalero omukono gwa mukama kugenda kuwamanyi ogenda kuyita ogenda kuita wataitika ogenda kuita balago balemedwa ogenda kuita wo otuke joraga ogenda genda mamaso ogenda kuwangula kubanga katonda wafe ali nawe kubira Yesu engalo na kalulu akabatuka kabere kubira mubo muri nyali ya Yesu Kristo kitora omukono gwange guna muwanga amani tewetaga mukono gwa muntu mulala mwabogera bulicho singa bansiko mukono singa bansiko mukono wali waze ekiro kya lero ayagala kwata ku mukono gwo akutware jote koko amba amina mpulire wali wabagenda kwata akutware mu bufumbo bwo nambye wali waba wala katonda agenda kukwata kumukono akutware mu bufumbo bwo jote kokubera gamba amina mpulire gwali eyo chikubeko chitore gamba tyo mukono gwa mukama kugenda kumpa amani mumpuliriza basebo ne banyabo tewetaga manyi gapamu katonda wabana akolekya amagero kutemya kikowe abadomu afungoli mugaga kutemwa kikobe gwe badde basimidde entaana ng'okyakala ekyo kibeere gyoli mukazi gwe kikubeko musajja gwe kikubeko gamba nti kimbeko kyogera emirundi musanvu mpulire gamba nti kimbeka mukono gwani gwe ugenda okola kutya Dawudi kyeyabagamba nti siryesiga mutego gwo siryesiga mu Zaburi ya 44 Dawudi agamba siryesiga mutego gwange jangu ono brother siryesiga omutego gwo tegusobola kulokola kubanga kugezeza kutegukute byoyagala osabye visa emirundi mingi nga bakumma ku mulundi guno ku mukono gwe sigwe gugenda okulokola mukono gwa mukama gugenda okulokola obadde mu relationship nyinyi nga zigwa butaka don't worry my sister kabadde magezi go katonda bwagulawo teri asobola kugalawo bwasalawo ebintu bigenda kuterera gamba nti biterera mukono gwange gwe guna muwanga amaanyi gamba nti omukono gwa mukama gwe gugenda okumpa amaanyi omulabe tamujogenga singamba de gwe nandi kikira eminze gamba nti setani tokyaddamu okunjoga emisamba amajeni ebyokora amabanja tandika okuwulira kiki ekibali kikujoga yemerera ogambe nti tokyaddamu yogera gamba ebyobwavu nti tokyaddamu yogera gamba tokyaddamu kunjoga tokyaddamu kumbanyabanya tokyaddamu kunkabya tokyaddamu ekidibo tokyaddamu omulabe tagenda kuddamu kujoga Bayibuli egambye omulabe tamujogenga ujogeddwa ovumiddwa osekereddwa bakwisizaamu amaaso yayagala kumanya
kwise masikini yazidi bambitanga nsi ya leta olwalira bambitanga nsi ya leta bajje barabe abakuyitanga nsi ya leta bajje barabe bajje barabe bajje barabe bajje barabe waliwo abagenda okujewo ng'ekibalese kulaba ebyo Katonda byamaze okukolera bagenda kujja nkwegaide we bajja tobagoba bayiryanirize obawe ne kasoda banywe obawe ne kacayi banywe we bajja gyoli banirize nsaba Katonda ekiro kya leero wabeerewo olugero lwakyusa eri omukazi n'omusajja nsaba ekiro kya leero wabeerewo olugero olukyuka gwe bayitanga musabiriza bakuyita nagaga binyokondo bifekera sebinagina gamba aleluya mpulire gwali eyo haleluya gamba mulina nawote olugero lukyuka lukyuka kiro kya leero lukyuka omulabe tagenda kukujoga leka logamenti omulabe tagenda kunjoga tagenda kunjoga tagenda kunjoga tagenda kunjoga tagenda kunjoga haleluya mumpulirize wano waliwo abakazi my God kyempulira simanyi naye nze mpulira ejjogo lyonna omulabe lyakujoza ejjogo lyonna likomye kati ngambye likomye kati ayayayayayaya ejjogo likomye kati likomye kati likomye kati omulabe takyaddamu kujoga setani yanjoga naswaluka munaku banange mwetemuswalangako yazidi naswala nga Katonda alinganga ataliyo mukyala wange nazaala omwana netumuteeka mu saati yange omwana netumuteeka mu saati nenzijamu esaati nga sirina kagoye mwensobola kuteeka mwana nga sirina wali wakaseera lwoyita mu mbeera n'olabanga Katonda ataliyo naye wekyevunika nekyevunika nekyevunika kimala nekituuka eri nanyinikyo n'akitwala gamba aleluya mpulire gwali eyo haleluya kyukira muno mugambe gyo netayimu yange mbadde mu kaseera kakujeregebwa mbadde mu kaseera ka kiswalo kati eno tayimu yange yakufuna ebyange byonna byakusesemya omulabe setaani biyamira obugagga bwagenda busesema embaga yatekwa gisesema ayayayayayayayaya ogenda kutandika okulaba ab'emyaka etaano nga babakuba ataano nga babakuba embaga onaatera okulaba abadde abaguba mu myaka ana nga bazaala abaana onaatera okulaba abadde abalwadde nga babasibane ku bitanda bagende bafe Katonda nga abakomyawo nate leekaana ogambe nti ekyo kyanga okulwawo tekitegeeza nti mukama yebase no Katonda taswaza ekiswala kijjawo omulaba akuswaza n'alindamu akaseera katono bwagolokoka olunyiri lulimu bayibuli mu Isaya lugamba nti ndigolokoka ndisaasira Sayuni kubanga obudde butuuse okumusaasira Katonda agolokoka olwaleero okusaasira oyo abadde abonaabona kubanga it is your time okusaasirwa eno yekiseera kyo naawe ovuge ku mmotoka kyekiseera kyo naawe osulekewo kyekiseera kyo naawe obeere ne kampane eyo kyekiseera kyo naawe olya ku birungi kyekiseera kyo naawe ozina ku mazina okimanye nti waliwo abantu mu nsi nga bukyabeerawo tasekangako okimanye ekyo kiribaawo
wali wabantu munsi nga bukyabera munsi tasekanga ko ya mutimba bula ya mutimba naku buli kasera sura akaba asiba sa akaba ekyo kyali kimbako chambako nga zenkabe misana ekiro olwalero simanyi naku gye yabulira simanyi mazika gye kabulira nsaba Katonda ekifo ekyokukaaba amaziga ag'ennaku okaabeyo amaziga nga gasanyogoka nannyini kyo kitwale yogera gamba nti Mukama nkaabyayo ku maziga ag'essanyu ekyamagero kijje gy'oli kwebaza nti yenze oba siyenze yenze oba siyenze yenze oba siyenze ekyo nkikusabidde olwalero Katonda akikole kyoli naawe obeere n'obujulizi obulamu gamba nti nkitutte haleluya omulabe takyaddamu kujoga Bayibuli egambye omulabe tamujogenga newankubadde omwana w'omubi tamubonyebonyenga newankubadde omwana w'omubi tagenda kubonyabonya tagenda kujoga n'omwana w'omubi tagenda kubonyabonya Katonda yetesereza olwalero okuteeka wali emmeeza abaali bakusekerera bakulabe ng'otudde osazeeko balyoke boogereboko obugambo yakola ate okutuukaaho obagambanga nti simanyi bwe yabikola obaddangamu nti simanyi simanyi bwe yabikola naye manyi ekintu kimu tinnava mu nnaku nava mu kidibo nava mu kusekererwa nava mu bugumba ng'ayogera alina balongo abuusabuusa baana babiri ekyo kikubeeko mu linnya lya Yesu Kristo kitwale haleluya newankubadde omwana w'omubi tambonyebonyenga wuli olunyira 23 nange nasuulanga abanaalwananga naye naye mu maaso ge wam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 a mukalo mulokole gwe musajja gwe mukazi gwe gwantunuulira ku tivi na wali ku rediyo tewebase ekiro kyonna ng'olina ky'onoonya wali wagenda okulwanira entalo olwanye ennaku 30 obadde olwana kakatirira kisinga wali wagenda ogolokoka akulwanire buli kasambu akanajjanga gy'oli wali wagenda okakuba oluyi nsaba Katonda akube omulabe w'oluyi oyo abadde akulondoola wali wagenda omukuba siraapu gamba nti amukube nsaba Katonda amukube lwali vansi pwa ate n'omugulu waliyo malayika zire zitasekangako bukyansi ebirawo wali oziwuliddeko mugulu wali malayika nga tebasekangako bukyansi ebirawo nga taseka bali bakambwe malayika eyajja n'akuba Kerode oluyi oyo taseka naye mumanyi ekyakubya Kerode kwekulumbaza yeyita na Katonda Katonda agamba kyote kigumiikirizika no najja namwesirapu luyi lumu n'agwa wansi n'avundirawo n'avaamu embonyo lwali luyi lumu nsabye Katonda omulaba abadde akujoga malayika ave muggulu amugoruyi gamba nti amusekule gamba amina mpulire ate Katonda akyogedde buli anaakugolokokerangako ye kennyini yagenda okudiiringa naye waliwo abantu mu nsi bogenda kempola nga bw'omugolokokerako ofuna mitawaana ate sitoli mulala yegwe kati olwalero Katonda akutaliza buli anaakugolokokerako agenda kufuna bizibu kubanga gw'oli mulonde wa Mukama ofukiddwako amafuta oliko ekisa kirala gamba nti haleluya
kuri yako golo kakerako agena musura kutaka bananga kokanyumira enaku makumi asatu mulimu ozimaze no maso ga mukama ngolwana no mulabe katolwa lero ogenda kulira kisinga ogenda mukama katerwana buli ajira bwati yagwa buli ajajoli yagwa buli agwe simbye mu yagwa promotion ogenda kutandika ziraba haya ya abade ya tura mamari mogo kechisera agenda kufawa mpulite mpulidoluwa waliwo abakazi na basaji abali wano waliwe ya tura muntebeyo na ye wada moji tura akabina kagenda kuokebwa ajakuli nangata mirembe Echo nchuhulide waliwe ya kuogere ni bosi wo neba kusa wansi eche chifochari chicho njagala aburwe mirembe guogende mposition iyo ogende mchifocho wote kukubera gamba tamina mpadide gwarieyo hallelujah nange nasuranga ama naruananga na ye mukazi kwa msajia kwele kitewe rwani na ntalo wali wali kurusegira agenda kurwani na aja kuja yochivoko buli areto uwefuwefu pwa tozanyira kumulonde wange tomutirako nangiro rwalero ngo msajia wakatonda miyeze jisika doku malako mwaka guno jibere jabu julizivoka pakaruna agende nambore gamba antie jonchi tuto rwalero ate togenda kufa oteko kubera mulamu osanyuke muli nyalya mukama fe Yesu gamba muno tingenda kubera mulamu nsanyuke era nakubanga ababa namuchawanga ngenda kuba abana namuchawanga tonda agenda gololuyi akuba abakuchawa gweto cha ya oba uwulira kye ngamba gwoli akuchayebo gwe tebakuchawa nebabera n'emirembe gwoli akuwala nalinakwegatako bajja kwagala lwa mpaka gatibanda kunjagala batekwa kwagala batekwa kwagala lwa mpaka gamba amina mpulire atenina chempulide omusajja ya kugoba ya gendo kwe chimile wa mwe ya kugoba nga alabanga guatamu sana agenda kujanga ya pura mama samanya nyamba sina mirembe nkomyeo nzize kunona abakazi ni mchituarecho waliwono omusajja omukazi ya noba lwabwafu nagamba sigenda kumikiriza musajja lwa bwavu mukwano gwange tofayo waliwo ekimulumiriza jali agenda kudagamenti ntegera nti yadde yalitola kufuna sente naye olimu ekyama agenda kudda kwetondere agambe ensonyi wa taata w'abaana gamba amina mpulire ha nakubanga abana mukyawanga wulira akaddako olwaleero luno koona kumulira n'omugambe nti olwaleero mukama amaze okunsumulula sikyali mu nnaku mukama amaze okunyamba wulira naye obwesigwa bwange lunyiri wa makumi abiri munya na yobwe sigwa bwange n'okusasira kwange binabanga naye omanyi kye bayita bwesiga obwesigwa katono bwesigwa mukama nabo tukuteeka mu gwe abantu nga si beesigwa naye kano nagenda kwesiga mpulidde ddala olwaleero waliwo abakazi n'abasajja no kano nagenda kwesiga senti agenda kwesigisa obugagga bw'ensi eno ekyo nkiwulidde n'empulira na
nabasajja abagwaka amafuta ag'obugagga n'okulaakulana kubanga obwesige bwa Mukama agenda kwesigisa ebintu. Mama, mama, Mukama, waliwo abantu Mukama be yesigisa, waliwo abantu na wali ku TV atulaba yonna gyoli, oba oli mu America, oba oli Sweden, oba oli Germany, oba oli London, oba oli South Africa, oba oli Japan, oba oli Saudi Arabia, yonna nama bali mu Uganda. Katonda mpulite nga waliwo abakazi n'abasajja, teeka emikono gyo mupanga. Ha, mpulite abakazi n'abasajja Katonda kwesikisa obugagga bw'amawanga. Mukama, lwaki oyo ndaba amafuta Katonda gagwa agasura ku bakazi babilioneya. Aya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 y
ndaba mafuta. Leka mikono jabiri mbanga. Hey, hey, abari ebweru eri wali wabagendo kujulo moyo mutukufu. Gwe Katonda gwe yetaka. Kino je kire kikyusa famire yo. Kino je kire kikyusa makago. Kino je kiro ekikyusa ebyafaayo ebyabakazi n'abasajja.